paranoia. Era wana wendi ni mu feeling. Nze nazendi serious. Why for the president of the Uganda? Overlove. Nabaka ndi mbali livunga katogo kasirira we katokota. Ah you are where? Ndi nabia zungu. Zung zung zungururu. Wiki ebaddemu enkungaana ez'amaanyi ez'ebiwayi ebibiri ensi by'erudde ng'erowooza bigenda kuba bumu mu kiseera kino. Olwemagere lwabadde lwa birungo, sipiiki myuziki, sipiiki myuziki. Nubiani naye yasunyeemu ku nnongo mu ngeri y'okubeesabeesa abagenyi abayite n'okuggusa obubaka wamu ne mukama we. Uganda. Ebyo bwe byawedde munnange nga People Power erangirira abanaakwanaganya emirimu gyayo okwetooloola eggwanga, kuliko aba DP, aba NRM, kuliko n'aba FDC. Abamu beegaanye nti bo People Power teyabeebuuzizzaako. Bikyali awo, aba FDC abakolagana ne People Power, FDC yabanyiigidde, ye opposition yaakuna eyo. Ah, nga nkulabira. N'ekibiina tekisobola kweyana muntu ng'oba mwali ate taliimu. Mbadde nti n'abali mu People Power nabo ba opposition. FDC ng'ekibiina buli mbaka gwe tuli naye ayina kubeera naffe. Atali naffe waddembe okutubuulira n'okusibula n'asibula. People Power ekoze pulaani mbukulu no 2021 omukulu baakumumegga. Ssente z'abadde akozesa okugula abantu ze tugenda okukozesa campaign. Kubanga buli baabadde ayita n'abawa ssente bakyuke ze bakomyawo ne tukola. Ky'ogamba yagula buguzi talinaayo nteekateeka ndala yonna. Mu myaka 8 gy'amaze ku nsi. Agenda kulaba campaign gy'atannaba kulabako. Alina 75 gyokka. Bannange, ani atuyamba? Abuulira ba LC nti tewali ssente za kubasasula. Baabadde eyo nabo nga basaba basasule omusaala buli mwezi nga guli mu bukadde bwa ssente. Kati ba councillors bafuna miliyoni 3. Ate bateesa buteesa. Abo be Kampala. Mu district endala ba kansala bayagga buyazzi. Lwaki tebaagiraba nti chairman bamuwa at least miliyoni 4 buli mwezi? Kubanga weziri naye nammwe akaunti ya government tekusigale yadde 10 olw'okubeesasula musaala. Ssentebe asaanibwa omulimu kugwakola asaanibwa 300. Bakolere bwerere kasita baweereza ku byalo byabwe. Otunda ettaka ayagalako akasente. Oyagala baluwa agenda ku kyalo kirala ayagala akasente. Tokiraba? Oyagala baluwa oba agende mu banka bakuwe sente ayagala sente. Awe sente bayagalamu 300 omwezi. Bakolere bwerere batuleke mpozi babagulire eggaali buli omu. Sente bwe banaaba tebazibbye engaluli. Y'olwo bw'obanga gwe chairman w'ekkololo e Kampala oba eggaali ekuyamba etya? You just be there like a bicycle concessionaire. Because they're already in the process of procuring whatever. Baba itabaniba. Concessionaires. Aha. What you have said. Checho, but you can do the concession. My English is affected by the mother language. Some of these words can cause a muscle pull on my tongue. Enzungu zitutawanyiza bwere. Tewali katali gye babuuza luzungu lw'omanyi. Babuuza olina ssente mmeka mukulu. Abaumeme singa bwe mukwata be mugamba nti bye babba amasannyalaze bwe mukendeeza ne ku bbeeyi ya uniti, bannange tufe. Okunsanga nga ndya omusukwata.
Chairman yakutumia kubwa masanyazi. Sasa kubwa masanyazi. Ani akawata ideyo. Iwa. Feri nuko langa koko masanyazi. Umeme ekwata babba masanyalaze oba n'emisango emirala egiteekuusa ku masanyalaze. Njaga. Nze sinywa njaga. Ayinza okubanga dodowe amuteeka mu binyeebwa. Serious. Why for the praise of the Uganda? Overlooked. Nabaka ndi mali livunga katogo, kasirira we katokota. Aywa we. Jonadi ya zungururu.